né? O gamzu na mesma noite, né? Fez a mesma espécie. Andou uma para cá, né? Ani boga boga da gaida que não é o balta. Tudo na escola dele. Vou te dizer, né? Até na coluário. Tem uma coisa que eu estava comendo na coluco, sabe? So, but before that, eu estava fazendo uma bagunça com uma banca de uma na banca de tudo. Tava tava de catar, tava tava de jogar, tava tava de correr, tava tava de bahari, tava tava de smoke. I love you so much. Tava tava de America, Bumerenza. I love you so much. Tava de diaspora, tava de Uganda. Nós todos na rua, na verdade, nos colocamos ali. I love you so much, so much. Tendo uma pessoa como a Derek, vou te dizer que foi tão maravilhoso a cabeça. Tudo é na puta, então eu estou a comer na cola, Joe. Por lá na rua, ele tirou o mobile do meu assistente. Tudo é na cola, Joe. Na cola, você Joe. Só que agora com flashback, então não me foi a comer. Então tudo se o ano, é muito tarde, então até tarde. Yesterday, but one hour, Tavari to come so early, made of time, crowd, time, thing, and table, Tavari to three season, Mulambo. What happened? I went to Baba and Dragon of Gurabako. Now, to tell a person, not to gain the Okorachi, opposite. The second, I come out to see who the girls made up to see who the way. But, Katugenda, Nakusita, Aten, maybe Gambia, Nakusita, and Kusita, then. Tu já se manacou no domingo passado na coma, aliás, tens que colar teu pai, então pai ninguém direct, vai aqui, vai lá, vai lá, dá no domingo, so that's it, so what to do, so tanto pai dele está, depois ele se está, ele não está nada, então se colar dele, vamos ver. Thank you.
Golugana kama favorites. Amanja bantita mu pakande. Simani bantandikira kuogera. Naye echembi nkinze njogera nnyo chemba ndabi amazima. Simani kubikirira. So when naba sibikiridde munansonyiwa. Bwe tutandika ensonga za Shifa sista waffe ngenda tandika ku dduwa eyali wano eyasookeddwa eyali wano gye twasabira omugenzi nagenda okizuula nti omuntu eyatwala omwana ono yalina oluganda ku famire eno era ne muganda we yaliwo wano nga tusaba oba nga tusabira omugenzi bwe tutandika okunoonyereza ne tukizuula nti no omwana ono baakitegeera nti simanyi bwe mbankyoga saagala kiwulikike bubi naye baakitegeera abantu abaamutwala obweru abantu abamutwala ebweru balinga baakitegeera nti nno omwana ono ajja kufuna obuzibu ne batandika okukyogerako ng'omwana tannafuna buzibu lwansonga audios ne whatsapp groups byonna bye baakola nga bateesa ku kufa kw'omwana ono ne bwe yalwala n'abeera mu ddwaliro nga bateesa amawulire ge banaagamba abazadde zonna zonna weeziri omuntu eyatwala omwana ono bamuyita kivundi fahadi oza tuba tukimanyi nti naye ddiro muziro gwegumu n'omwana ono yamuwa invitation ng'amututte nga girlfriend we bw'atuuka eri era ekivumbi fahadi omu eyakima omwana ku kisaawe oba yamurisiivinga bwembuuza kivumbi fahadi yaŋŋamba bwempapula tezaali empapula zize naye baazikokyamu si ye yazikozesa naye amaloboozi ne mesagi yekivumbi fahadi era y'omu eyabikira abazadde bw'omwana afudde era y'omu amannya agali ku mpapula yatwala omwana ono mu ddwaliro era n'essimu ye yeeriko bwenfuna essimu ya maama kivumbi fahadi yaŋŋamba bulungi nnyo nga bwamanyi famire eno nga bwamanyi muzeeyi oyo era nga bwamanyi bwe beerako oluganda muntegera bulungi so ne whatsapp group ze baateesanga omwana bamugambe bafamire bagigambe ki omwana biki zonna zonna weeziri nzere byensobola okwogera olwajjo twakibi omwana ono ku kisaawe lwaleero twada tuyina omukolako postmortem ng'amateeka bwe galagira ngenda kwogera byendabye lwa nsonga nze ne muganda w'omugenzi medi ffe tubadde mu postmortem bunu so ngenda kwogera byendabye okulaba nti mu oluvuvuno luggwawo asonga buli muntu mu nsonda kati ayogera bibye ekisooka tusabire nnyo abaana baffe abaali masizirwana ekyokubiri nti omwana tumuidentifyinze oba tumulabye nga ffenna ne famire era wetugenze era ne tukakasa kino yomwana owaffe badde mpulaka oluvuvuno gamba naye yewaffe yewaffe omwana yewaffe ddala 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 because tewaliwe yakyuka wadde lwatuukidde okkomawo nga takyali muddugavu nga yafuuka wa waiti olususu lwonna lwaggwako enviiri ku mutwe kweziri tewali wadde akaviiri akaasigira kyenjogera nga nnimba mbaddeyo ne muganda wange omu postmortem tewali n'obuviiri buno koko bwasigalako simanyi muliro gwokya muntu enviiri zonna nezisigalako
wetubuziza abasawo nga tulina omwami oyo batugambye ekiro kyalika balina ekintu kyeyali yeesibye ku mutwe ekyamaanyi ekyaziyiza omuliro okumwokya enviiri naye mbabuuza lwaki ekintu ekyo kyokyo kyajja nekisigala ku mutwe nabo nga tebalina ansa tuluddawo nnyo okukola postmortem nga tuli muvundu lwa nsonga nabyo bibadde bibasobedde nga beewuunya ki omwami oyo kyeyaba bwe tutuuse ekisooka omugenzi ng'ebitundu bye eby'omubiri byonna mwebiri saagala muntu agambe mulimu ekitundu ekikaalimu buli kitundu kyokuki mwekiri mu mubiri wabula omugenzi nga baamusalaasala yenna bwe ntwala nti noomanange munansonyiwa kibi naye tulina okwogera amazima oluvuuvumo luggwewo okusalaasala sitegeeza nti oba baamusalako wanaakanyama wabula simanyi bwe mbagaliza naye nga baamubaaganga nebabaaga nebabaaga ng'omuntu gwakubaaga wano n'ayatuluza ennyama n'ayatuluza emikono n'ebisambi na buli kimu kyonna nga baakibaaga n'olubuto na buli kimu kyonna nga baabibaaga naye nga tebayingira munda wabula ng'oli bwobaaga ennyama ng'oyagala gikalirira naye ng'oyisaamu ekyambe kimu bwoti bwe tubuuzizza abasawo nga tulina muganda ngaolwo olumubabuuza lwaki ekyo wekiri nabo nga tebalina ansa yaakyo ne batugamba bo mu postmortem ekyo tebakikola lwasobeyabadde postmortem wabula ne batugamba bo bayinza okukebereza nga bagamba osaba engeri gye gwali omuliro nti omwana ono yali azimba nnyo ne baagala bamusale bakendeeze amazzi agamuli mu mubunda ye ansa gye bampadde zatutegeregana ekirala nti wano omusaayi gwali gwatukula gwakola ki gwetukuta munda oluba luno lwonna nga gwakwata munda ne mbabuuza lwaki kiri bwe kityo ne baŋŋamba kirabika omwana oyo nga tannafa yakubibwa oba waliwo ekintu ekyamukuba nga kyamaanyi ekyaleeta omusaayi okwetukuta munda ekyokubiri kyembadde njagala mumanye kwebyo abadde alina wano nga ku kisambi nga baamukuba empiso nga baagitunga nga baatungawo ne wuzi nga za bbulu ne mbabuuza lwaki wuzi ezo wezi baatungawo ki ne baŋŋamba nabo tebalina ansa wabula ne baŋŋamba bibondoni kyebaŋŋamba nabo bateebereza buteebereza ne baŋŋamba nti kiyalikanga abaamukuba empiso empiso baliwo empiso gye bayogedde ne bawolwa empiso gye bakubawo nga balina omusaayi gwe baagala okunuunayo kati nabo tebamanyi lwaki omusaayi ogwo baali baagala okugunuunayo ye ansa gye bampadde ekirala ne bankakasa ne mbabuuza kisoboka okutegeera omuntu ono ba bamwokya nga mufu obanga mulamu ne baŋŋamba singa kibadde kiri ntino omuntu ono yafudde jjo kyandibadde kisoboka naye engeri gyekiri ntino omuntu atutteko ebbanga ng'afudde nti omuntu ono bwe lwalwawo waliwo obujulizo na so ne baŋŋamba saawa zino kizibu okutegeera oba yayokyebwanga mulamu obanga mufu lwa nsonga ebbanga lyamazeeyo ne baŋŋamba naye omuntu singa abanga ali mu muliro n'ayokyebwa waliwo omukka gwa inhaling oba gwa ssa ogwo oguba guvudde ku muliro ogumusigalawo si ku mutima wamumumiro so nimbagamba oke ekyo tukikole tusale nemimiro tulabe gomukka mweguli netusala netusanga ngaomukka tegulimu muntegere nembabuuza ekibuuzo ekirala nti omwana ono engeri gye mulabamu yatwalibwa mu ddwaliro ng'afudde oba nga mulamu ne baŋŋamba ekisooka ebintu ebyamukolebwako byamukolebwako mu ddwaliro tegeeza awo yatwalibwa mu ddwaliro naye waliwo posibirite oba waliwo ekisoboka nti ne yatwalibwa mu ddwaliro ng'amaze okufa ne baŋŋamba naye omuliro ogwayo kyomwana oyo omubiri gulaga nti nno teyalwamu nnyo mu muliro si bwe bagambye nti
singa yali arudde nnyo mu muliro omubiri gwonna gwandibadde gwa bulaaka n'agamba naye guno omuliro gwaliwo obuta obuli abrupt nekiro gumala omwokya newabeerawo omuntu amutansa naye nga afudde ebisigadde tujja kulinda ebyo bibadde primary ebigenda okuvaayo ebya ddala ekirala kye basanze basanze nti omwana ono weyatuuka okwokye oba weyatuuka okujjira yali olwedde akuse mutegera kyemeza kogamba yali ava kulya mmere ate nga lipooti batugamba omwana oyo yali ali mu kufumba mmere yakulya naye olwedde mmere muluto baddemu nga mukusu so kati osanga yali afumba yakulya ekyoggulo tetumanyi naye nga muluto ebadde ki ebaddemu nga bwe mbagambye nti ne wano then n'ekirala kyesobola okwogerako nti ku kifuba abadde teyenkanankana ndowooza asobola okyogera okitegeera ku kifuba teyenkanankana teyenkanankana nti ojja kulaba ebbeera ly erimulinga lye baanoonamu amazzi eddala kweriri eddala teririiku so ebyo byensobola obagambako naye sigamba byenjogedde sagala muntu ave wano agambe omwana wayogedde omwana bamutta bubi nnyo njogedde byendaki so naye kyensobola obagamba omwana oyo teyeeyokya gemazima ekyokubiri omwana oyo yatuuka okuva wano ng'abantu abamutwala bakimanyi lwaki batwala omwana oyo omwana oyo okumuzza lubadde lutalo si wakuba obusobozi bwadde tebuliyo naye bannayuganda abalye babadde balwanyisa nnyo oyo omwana aleme kudda wano nga bwobategeera nti lwali mu ddwaliro lino kasita bategeera nga basisita be bagenzeeyo nga bo baddayo ne bamutransfaringa ne bamutwala mu ddwaliro eddala ate omulambo ne bagukweka bwebagenda ne bagamba era omulambo webabadde bagukayanira nga famiry ezisatu eri ngaera bagamba waliwo famiry ezikayanira omuntu ono naye nga mwana watu famiry y'omuntu oyo eriki eryemu embuzi nyingi nnyo eyaliwo omwana ono nga tannafa yeetaaga okwegendereza kiri nnyo mwerinya ebiwulikika muno baliyita kivumbi bwemuziro gwegumu muzeeyi omuntu ayogerwako famire yagimanyi maama we nja kusaba muzeeyi nga bwolwanya omwana waakomewo olwana omwana waafuna ogwenkanya teriina omuntu akozesebwa mpapula ze nga tamanyi yeyibayitira omwana yamulisiivinga bwe twali twogera n'omuwarabu omuwarabu yagamba yeyakima kivumbi yeyakima omwana mu nyumba yeyamutwala mu ddwaliro buli kimu so ndowooza yandibadde akristu tumubuuzaako saagala kwogera nnyo ndowooza era njogedde nnyo munansonyiwa wembanga nandaze nnyo naze munsonyiwa omwami umaru wazula amazima tuze tumira social media ngakola obutambi ng'anoonyereza kufa kw'omwana ono era ng'akutuwonye tutegeera ekigenda mu maaso tuze aza tukola bulungi ofanakwebyo mukolo waliwo abantu abalina obuzibu ofaanako bwebuki naye nga tebalina wakuddukira naye tutulaba nti nno okoze ekyamaanyi okulaba nti nno muganda wafe ono mwanyaffe akomezebwawo abantu bano beetaaga okufuna ku namba singa embeera ebatuuseeko naye basobole okubayamba mu mbeera bwetyo enamba yange kweri ku programu yange kweri ogenda ku youtube walabako talina simu bwezityo balina mapeesa omwana yagenda bweru ngagamba wanadda analeeta akasimu ekisooka omwana wo ngabanga ali bweru bwetwabadde okukomyawo omwana ono yakomeddeko omulambo gumu kyanyewunyisiza mukulumu lwaki gwazza omulambo gumu nga kumi bwetubadde tugenda okola postmortem ababadde okumukyaliroza mulabe emirambo egyo gyonna gibaddeaho gibadde giva saudi so bwoba oyina omwana webweru nga otwala olunaku atbisawo
okufukamira ku musaalo toyina kirala kyosobola okukola wabula okufukamira ku musaalo osabe Allah tabaraka wataala amuteekeko obukuumi Asebo ne banyabo mu biti byange mwenna ataata bamaama basenga bakojja baganda baffe banyinaffe mikwano gyaffe abaana baffe abazukulu baffe mwenna mu biti byemugwamu basebo ne banyabo amadiini gonna ngasizaamu ekitiibwa basebo ne banyabo kiruma nnyo okufiisa omwana gw'obadde omanyi nti omwana atandise okwetakulira sifa abazadde basiitange naye bavudde naye mu buto n'atuuka waatuuka sifa nange nabeerako naye maka gange ekampala era nga twagala ayongere okubaako by'asoma bisobole okumuyamba mu biseera eby'omu maaso kibadde kitutandise otusanyusa nga sifa atandise okwetakulira sifa alisa abaana babiri sifa twamanya nti kati engeri gyatandise okwetakulira bambi yagenda Saudi Arabia neyefunirayo obusente bwe n'akomawo neyegulira poloti ngeri omwana w'obuvunaanyizibwa poloti bwe yagifuna n'awulira nga ebbanja limuli ku mutima n'alaba nga alina okuddayo agenda akole ajje asobole okuzimba mu poloti ye era ebigambo sifa bye yayogera n'ebaama n'ebataata ne baganda be yabagamba nti kaŋŋende nkole emyezi egisooka ŋŋenda kubasindikira sente mukole pikipiki kubanga yali aguze ne pikipiki pikipiki mugigulireko ebintu ebipya entandika okukola ebingi baleeterayo kuki ku sente era n'abagamba nti maama ninja kukola nja kusooka nkukolera omwaka ogumu n'ogwokubiri n'ogwokusatu nzimbe ennyumba mu poloti yange teyakoma okwo naga ti maama nange njagala ngule ku mmotoka mbavugeko nammwe mu mmotoka gyenkoze ki gyenguze kyamukisa mubi ekyatuusibwa ku sifa oba yali ani oba yali ani kibi nnyo kibi nnyo kibi nnyo mu maaso ga Katonda kabwe nti bataata ne bamaama buli muntu basheeke bwe mugenda ku musaalo musabire ensi mukulu mumaluka kandi abagabe nti abaana bafa buli lunaku kunyonyera kujja abaana kumi lwaki ekitta bantu kiyeyongedde mukama yebaziwe ekitta bantu kyeyongedde tusaba taata abakulembeze beggwanga omukulembeze weggwanga pulezidenti yoli kaguta Museveni akabineti ministers mwenna yonna gye muli bamemba ba paliamenti ba LC5 oba bameeya okusinziira mu bitundu nga bwe bitambula LC3 okutuukira ddala ku LC1 abamagye abapoliisi abali mu security organs tubasaba basebo ne banyabo wabeewo ekikolebwa kubanga abantu bawuliriza abantu balaba gavumenti erina kyekola tenavaayo ku bantu bano abattibwa abantu gyetuyita amaloozi getuwulira bagamba gavumenti tenaba kuvaayo kubaako kyekola ku bantu abattibwa enyonyi neereeta abantu kumi maama era neddayo neereeta n'abalala maama buli lunaku njagala okuwonzika ebigambo byange nga njagala okubeebaza mwenna basebo ne banyabo okusooka kansookere ku minisita w'omaluka kandi abantu abasinga mwalaba pulogulaamu zuula amazima
era mukulu kakande yasooka okuteeka ye ekintu ekyo abantu batandika okumanya nti yesu sifa nabiina yakola ki yafa waluka tiktok akajawo awo nebitandika okukola ki nebitandika okutambula zuula amazima tusigadde nga tutambulira wamu sifuddeeyo oba abaakola omwana ono ebikyamu lwe baliwo batebaliiwo tusigadde nga tutambulira wamu okulaba ng'omubiri gw'omwana ono gukomezebwawo e Uganda tuddemu ansa abazadde gyebandibadde babuuza n'abalala nti maama aliwa netwebaza katonda nti olutalo katonda alukoze eki alulwanye era ku nkomero sifa akomyewo buli wiiki wabeerawo abantu abafiira ebuwalabu era ebiseera ebimu tugenda ne tugamba afudde ebuwalabu ekyo kyabulikyo tukireke naye kimala kumutuukako ganze nangwano bwekyatuuseeko nenjokamanya nti abantu bulijjo beetaaga services beetaaga okumanyisibwa ti abantu baabwe bafiiridde ebuwalabu muganda wange omukulu ono ababuulidde emirambo emeka ekibaddewo ekigenza okukolebwako nga gyonna gyavudde buwalabu naye ekibuuzo kiri nti yo gavumenti mu kiseera kino erowooza ki kubanga edda baatugambanga ebintu ebisindikibwa wabweru okutuukibwayo byabeeranga byanfuna mwanyi pamba nesigala ne mu kiseera kino bwobuuza gavumenti ya Uganda ebintu ebimukwebyo byesinga oku exportinga wabweru w'eggwanga ndowooza kati banga abaana basomeddwa abaana basomye gavumenti betasobola kulagirira betasobola kuwa mirimu naye ebasindika wabweru w'eggwanga ye export emu esinga kati muggwanga ekyennaku ti gavumenti tefaayo ku baana bano esindika wabweru wa ggwanga weweebuuze wano ensigo zitunuulira ezivaamu abaana bagenda wabweru w'eggwanga emu ku zo ye Nigeria naye omwana wa Nigeria tosobola kugamba nti yafiiridde muggwanga bwebyo lwakabeerawo kibuuzibwa ensi era gyemmanyi nga yeexportinga nyo eneempa yensi eyitibwa philippines philippines yagenda neekola endagaano n'amawanga ga buwalabu gonna era omwana tasobola kubeerayo n'afiirayo lwakabeerawo kibuuzibwa era mbakakasa nti abaana b'ensi ezo zenjogerako tibamala gavanga ab'e Uganda naye wano mu Uganda kati buli lunaku omwana akomezebwawo eyagenda okukola naye ng'akomezebwawo ng'afudde buli lunaku omwani oyo eyatwala omwana waffe ebibuuzo bingi nnyo ebyebuuzibwa bw'aba yamuwandiikira ebbaluwa olugalofrendi wange muweereza eno agalofrendi ameka taawe ebbaluwa buli lunaku gemwamiani kibundi fahadi ekibuuzo kiri nti bagalofrendi bameka baatwala buli lunaku era bagalofrendi bameka abafiirayo buli mulundi ne bakomezebwa wano naye nadduka omulambo n'agujja wano n'agutwala eggulu n'agukwekayo ne bagunonya eggulu n'agudusa n'agutwala ekisolo n'agukwekayo ne bagunonya ekisolo nadduka n'agutwala ejjinja n'agukwekayo mukulu kivumbi abaana bameka baatwala abaana bammwe nebaza abantu bonna abalwanyi okulaba nga omwana ono akomezebwawo nebaza nnyo bamagula famire nebaza nnyo abo bonna abanoonyeereza nebaza bannamawulire bannange olwazuula amazima kubanga ennaku zino amawulire gatambulira nnyo nnyo ku social media okusinga fagaffe netukola eno mu kiddi bannange nebaza nnyo mwebale nnyo mwebale ddala Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamida. Allahu Akbar. Da NRM okumala emyaka asatu
So, bwekito bwekibadde era ebimu ku bibadde wawo nti waliwo omuntu akubiddwa omuzimu era mumulabye awo omuzimu gubadde gumulabye naye babaibaze nebaganagyo ekyo nomugamba nabagamba nebikasa okabyasanguza kozi bingi era omaze nomulaba bwamaze okukakana era nomulaba ngaayitawo nga addawa Which you are So, name of the cow and Poko Yazaka and all about the town. So from here we shall be going for the band. But from here, we've now to pass on. In Japan, we really remember we should be again. السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله اللهم اكرم أهل الحضور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات واجعل في حضوركم الضياء والنور والحقة والسرور والبهجة والفخور والمقدرة على كثير من أنت اللهم من تؤمننا فإن الإسلام ومن توفيت منا فقد الإيمان اللهم ثبتنا بقول ثابت اللهم ثبتها بقول ثابت اللهم ثبتها بقول ثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله Yeah, card exercise is a bit a good exercise. Yeah, it's a bit a good exercise. So, we are going to show them the preliminary to the local physical sister. So, Tobacco, Catalina to the sister. So, we are going to اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Yoli muba mubanji namutambula namusaka yera mbadala so bwetuuka wano nolaba nga muba muteeka mwandaaki nga bamulimuzimbako ettaka mulekayo omanyira ntino sina bibi byakwogera byakwogera muteesa kola nkakabukasi ngombereko nebyogera naye nga sibiina so Shut up, I'm going to go to the hospital. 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 I'm going to go to
Thank you.